Nze Ibrahim Mujumba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Mujumba gobuzize kibuuzo ekyo kemanya gange. Ibrahim Mujumba wayingira ddi amaje? Ibrahim Mujumba yayingira amaje 1965 wabalamu amangu ago 2020 naku z'omwezi 25 January 1965 e Masaka. Ibrahim Mujumba yayingira 1965 January nga meka 25 tuli mu 2020 jibe myaka 5 mu 55 yes. Wayingira amaje otya batukurutiringi bakola recruitment nga bali recruiting abasirikale bonna kati fe batujjayo ne batumala okutusonsulamu mu aba bali bagali Masaka ne batujjamu namba sikyajijjukira bulungi twalinga about 50 over 100 something like that. Tugende batuleeta ensambya wano Kampala mu police training school we batusuusiza ne tuvaawo olweggulo ne batwala mu Gaddafi Barracks ejjinja. That same day era gye twasula enkeera ku makya ne tuvaawo ne tutandika olugendo tetwamanya waje baali batutwala naye baagala tugenda kutwala training batwala twagenda okwetegereza ogenda okumaliriza olugendo lwonna nga tuli mu lutu abantu twagala abantu batwala empola Ibrahim. Yes. Mu gavumenti yani gye tuliko tuli mu gavumenti y'Obote 1965. Okay. Yanti bwe kyali waliwo Sir Edward Mutesa yali president. Okay. Mr. Obote yali prime minister by that time. Otyo Era olunaku olw'okuggyako obuvuyo bwajjira 1965 bwe mba nzijukira bulungi Zeke nnyini Mujumba nali Jjinja okujjako Mutesa wano Mutesa ono wa Sir Edward taata wa Mutebi nali Jjinja mu training ewedde nga muli mu Barracks. Tuli mu Barracks Ejjinja. Nali nkola course y'obwa signal babakola communication wireless mu communication eziri mu maje okuweereza message receiving a message wireless ezinaki kyatutwalira emyezi 9 Ejjinja. Olunaku olwo lwennyini Sir Edward Mutesa yajja okupassing out ba cadets Ejjinja mu playground eya Jjinja Barracks nga mulaba bwenti n'amaaso gange otyo. Era olunaku olwo waliwo ennyonyi baziyitanga fuga zaali zivugibwa Abaisirayiri ne bapilots bafe abamu zajja ne zikuba target Ejjinja. Waliwo akasozi katono nnyo bwe kati bwe baali batadde target bwe nasooka okulabira ennyonyi ezikuba omuzinga kuganga baali bagezaako okulaga training yaabwe ngeki bayinza okuba omulabe. Sir Edward Mutesa yali president by that time yaliwo passing out eyabo bakadeti beyajja okujja mu training oluvannyuma ne bwe yamaliriza n'agenda. Wayitawo ekiseera kitono tugenda okulya tate Sir Kabaka Mutesa bakoze eki bamugjeeko. Awo sijja kulimba nti namanya nti oba bagenda kumuggyako oba nedda kubanga naffe twali tukyali mu training nga mwakayingira ate twali tuyingire twali tetumanyi kigenda mu maaso naye twagenda okulya nti olubiri bakoze eki balukubye ne Kabaka Mutesa bakoze eki bamugjeeko tena. Awo kakati pulezidenti Obote we yajjira kubeera pulezidenti olini nga amaze okola ki nga amaze okugenda. Kakati 1966 awo wenyinza okukoma kirala kyoba oyagala kyenkubuuza amaje g'Obote ogayingira otya kubanga wali training ongambye jjukira Kabaka awo yali afuga Obote omuyingiramu otya? 1966 tugenda okuyingira mu maje tugenda 65 twayingira mu training 1965 Obote yaliwo otyo era yajja emuloto okutupassinga out ye ng'akola nga prime minister
wa Mutesa kyokka ye ng'akyali Mutesa ng'ali yani ye president ofunye bulungi kakati bajja amuggyako 1966 naffe twali mwetuli mu maje already tuwaze ne training tugimaze kakati ate tuli ku course endala nze kenyini nali ku course ya Bwasigema iza twatu akamala emyezi ngenda wanze lwamaliriza course eyo ne tugenda ne tuddayo mu Luto gye batujja okutuusa mu Luto ate mu Luto ne batuposting Mbarara Simba Battalion 1966 that same year ne bamposting Mbarara kati 1966 November oba December awo Uganda Air Force neba ngeyagala ba radio operators kati ngaffe butwali ba signalers batutwala ku interview ne tukola then baposting awa Entebbe butuuka Entebbe ne tukola n'Abayisirayiri nze kenyini nalina omukisa kwegamba bwa Katonda bwe yayagala oba bikyusa bwe twatuuka Entebbe natandika kukola n'Abayisirayiri mu communication era nga nali ntambulira mu Dakota zezino DC-3 aircrafts ezo ezetikanga emigugu nakinaki enakolangamu tugenda Tanzania eyo ntuleta ebintu netukola ki naye oluvannyuma ate ne bajja ne bakyusa baleetawo squadron empya eya Air Force nga balese MiG balese L-29 bazitadde eggulu ne bagamba ba operator abamu abaali wano babuposting eggulu kati nange munagendera negenda eggulu 1966 ntuuka eggulu ne tutandika okukola emirimu gyaffe nga baali bitwalibwa oluvannyuma ne tutandika kosi zaffe batuyita kosi awo tonotono nga Russia ate kati eggulu waaliyo Barussia so si Abayisirayiri basigala Entebbe eri eggulu waaliyo Abarussia ne batandika okutuyigiriza batuyigiriza okukola mu nnyonyi spare w'ennyonyi okukola ku nguudo runway lights n'ebintu ebirala nga byali byetaagibwa kwaliko nangemoroka endala ezaali zeetaagisibwa nga zikola ku aircraft sekiro eziraga lights naki kati bwe twamala kosi eyo bwaba Abarussia ne bakola ki ne bagenda ebintu ne babikola ki musobola okubiranga kaakati kituleetera ekizibu 1971 olwo tebagenda kukola ki kumuggyako nze kenyini ku lunaku nali nkola ku airport yente eggulu eriyo runway naku nali nkola kiro saamanya kitigenda mu maaso naye mba ndi awo ku makya ekiro ekyo sanga 11 ndaba abasirikale bazze bambuuza okola kiwa ne mbagamba nti communication ne mbagamba control tower bigambo ekozesebwa ekiro emisano controlling ennyonyi ezibazizze zibazize okulaninga oba okuyitaga zekulaninga bwe ziyitawo oba zigenda kusulawo bwe nali ekiro ekyo kati basajja bangamba kugalawo communication moroka zonna nenzigala zenali nkoleramu netuddayo ne bansika ne batwala mu baraks genda okutuuka mu baraks ngenda okuna nga bagamba nti gavumenti bakoze eki bagiwambye eyobote ani agiwambye ffe twali tetumanyi ani it was a secret between abo bokka abakulu abaaliwo bali bamanyi ekigenda maaso tugenda okula pulezidenti Idi Amin agiwambye automatically kati ekiseera ekyo oba oli ye president naawe ate oli musirikale olina okubeera ki olina kubeera under him bw'oba toyagadde kakati awo oba oli rebel omusirikale yenna gy'abeera mu nsi kasita gavumenti ekyuka oba ekyusa oba kinga oli omusirikale tabeera naludda oba gwe oba nze oba oli yaze ono n'addawo kakati nze nina ggundira twekalyona bw'oba olina ebirala ebyakolebwa nze biba tebinkwatako ng'omusirikale kakati 1971 gavumenti n'ekyuka president Obote n'adduka Amini n'ayingirawo mukyuka mudda mu Amini katukitwale bwe tutyo okukyuka kudda mu Amini oba mwajeema kwe kubasiba nawe yaba abasiba nedda tekwali kujeema kyebagamba okutusiba
gavumenti yali yamini bamaze okujjako obuti system aba president awo wali awo abajja balule soko batemetemaawo waliwo lule waliwo binayisa mpulira bujjukira waliwo muwanga mpulira abaafuga kigondi naku 2 kitundu kakati awo wakati wa muwanga ye yasembayo president Obote najja nakomawo soko abantu Ibrahim ebintu bino waliwo kati njagala otemeteme abasajja ani yafuga nawulira waliwo yafuga nabu waliwo Yusuf Lule yafuga mmeko ayo bagambe nako kabasitaje kye kyagwawo kibuzibu kyo bwali simanyi byali nali musibe Amini agenda Amini wadduka Amini wadduka gavudde wano mu ggwanga fenga abaali abasirikale ne babasiba abasirikale abaali by that time abaali abakombozi ne bakama bafa abagiramu ne president Museveni naye kenyini bwe yakola ki muwagira mu basirikale batugamba ne tureportinga various barracks oba various units that were reportinga abala ne badduka ne bagenda mu kiki ofuna bulungi kati fa abaali reportinga wano kumpi automatically nga bali bagamba serikali bonna kubajjawo bali balina kutukunganya wawuliranga Major General Kasirye Gwanga bamusibirawo Tanzania yava nayo ne bamukomyawo eno najja n'abeera ejjinja likibali so Ibrahim sonyo okusala ekirimu nti Amini we yayingirako amaje gonna agaaliwo agobote baagayiwa tibagayiwa go gagenda mu maaso bulijjo system wetambula bwetyo kubabwete bwenota bwendo okutambula babasibira kimmwe simanyi batugamba nti batusibanga kubanga ffe twali basirikale ba Amini bwe batuyitanga naye ate bwe olaba ennamba ezaffe ziriko ennamba gye tulina tetulina egamba ennamba egamba nti you Amini no eri UA yetwakola Uganda Army n'ennamba gye tulina up to now ne fayiro zonna yasobola President Museveni yagamba bano abasirikale ngenda kubasasula akasiimo kaabwe ne tenti zaabwe gye bakola ki ze bakolera era President Museveni yalagira ne bakola ne bafulumya empapula zino ne batuwandiika naye by unfortunately nze Mujumba Staff Sergeant UA 2198 saasasula sente zino olw'ensonga there was a mistake on this paper. Mujumba wano tugenda soka tugende yes twagala soka tegi Museveni yali mu defense sijjo yali defense yes yali defense yes mu government ya wajitanga bati government ya Tanzania kati bamalo basiba muvaayo mutya batusibira ki babasibira ki batusiba nti kubanga twali basiri bagamba nti bano basirikale ba Amini nibeerabira nti Amini yagenda okujja ate nga ffe twayingira mu Obote kati bwe twayingira mu Obote Amini najjako Obote Amini bwajjako Obote ffe ne tusigalamu olidde kakati ate Amini naye bwe bamujjako ati ye bwe bamujjako ate ffenna ne batugoba Amini bwe bamujjako ffenna ne batugoba amajja agaliwo mu kiseera ekyo kyonna baabayimiriza era teriyo n'omu yadda mu majja ago nsonga ki banti baagala tuli basirikale ba Amini bajja kulikurutinga abasirikale abalala era kye baakola era ensonga yavaako nkakasa nzikirira bulungi ku maaso ga Mukama Katonda Pulezidenti wange Museveni yagamba nti yajja ebizira n'agamba nti mwe abasirikale mwe temulina musango mwali basirikale ba ggwanga okulira bulungi mwali basirikale ba ggwanga kyengenda okukola Government Ministry of Defence tujja kubajja wano tubatwale mugende tuba training tutandika okukola nabo eyo bali bakama abalala bye yali nabo banne ndoza bakyulira bubi era kyendowooza nti kwava cause eyavaako kumugamba nti bamuggyeko kuba Ministry of Defence muzeeyi Museveni ne bamuggyako kuba Ministry of Defence ne bamufuula ambassador yabugaana lwaki yali agala okuleeta amagye ga Amini atogayingiza muli I don't know ensonga zaabwe bwe zaali awezi naye nga nze nkimanyi ekyo kyonna kyeyayogera kyekyamugisaako ki ensonga eyo ne bajja bamufuula ambasada naye n'agamba nange sijja kugenda kuba ambasada n'abugaana awo ebyobufuzi byabwe batandikira politics yabwabwe then I didn't follow that so kati gwe wakoma okwetaba mu bintu bya security omulembe kwa Amini 1979 katugambe 1984 kubanga
N'okutuusa kakati I'm still claiming. Claiming for what? For my salary oba zibangoba. Sina lupapula luno lulaga nti bakola ki? Bagoba. Omusirikale bw'oba omugobye mu magye omuwa certificate. Bw'oba omulisha yenzu omuwa certificate. Bw'aba omudismissing omuwa certificate. Bannaffe abalala kati abayitidde aba NRA abaliwo kati. Bo baafuna empapula zaabwe era nze namutabani wange alina certificate yeyiye naye ate nze kitaawe nze yange sigirina. Tebakuwa. Si ate tubazituwa. Naye batugamba after some time tujja kubakolera arrangement yammwe tulabe nti nammwe tukola ki. Kati Muzeeyi Museveni kuba bwe yali mu defense nga mumulaba nga mubeera naye. Asitwali naye kumulaba yajjanga kutukusitinga nti minisita. Yali abamanyi. Kati ngamba nti bwe yakwatira enkasi lwaki teyabayita n'abagamba abantu bange oba wali yagenda ebikiro nga that one I cannot answer. Lwaki teyajja n'abagamba? Sikimanyi ye yamanyi lwaki kubanga era singa yali atuyise atumanyi nti weetuli. Abamanyi? Atumanyi nti weetuli. Muzeeyi Museveni abamanyi? Atumanyi singa yali tatumanyi nti yali batasasula mpapula ze. Yali batasasula ki? Mpapula ze. Yali batasasula mpapula. Atumanyi up to now nti abasirikale gye bali naye oba kyo bakisimanyi sina ekyenza kukyogerera. Naye ng'amanyi nti eri abasirikale abaali abakadde ba UA gye bali. Muli musifu Africa, eriyo East Africa, eriyo RA, eriyo UNLA obamanyi? Sibamanyi. UNLA bebajja abava Tanzania kujja kamini. Kujja abatujjako ku government bali UNLA. Kati gwe wali mu U? Nze nali UA. Nja kufa nga ndi UA kubanga mwe nayingirira mu magi n'entaana yange esigala nga bagisoma UA. Omusirikale tafa. Even I die today, baga nti entaana yali ya musirikale gumu. Kubanga I still take my social number UA 2198. Yadoni yakola RA ono mwana yakola ensobi yakola ekipapuro. Bannange bonna abalala bafuna sente ze. I have my brother Seka Idris. Ye yafuna yali Sheikh Mbarara. Naye ate nze saafuna ensobi yali yange. Kakati Ibula wagise kyembadde njagala otegeere nti empapula zino information ojja otya obutasasulwa ate nga ndaba information yino nga bagamba UPDF Uganda People's Defence Force simanyi provisional document nakinyonyodde ekintu ensobi yali ludda ensobi yali wano ku namba wano service number eno giraba esoma RA bategeeza kyawo resistance army nti bakuteeka mu resistance ono yawandikako resistance ate nga sali mu resistance tewali mu ya Museveni ekifo ky'okuwandika Uganda Army yawandika RA 002198 ne bw'obeera gu government ono mulala ne UA mulala but the number is the same naye ekifaananyi kyekyono ekifaananyi kino kyekyange naye enamba eno ya muntu mulala so government yali teyina nayo siginenya ono yakulitinga olupapula luno yakola ki yakola ensobi ekifo ky'okuwandika UA yawandika RA ekifo ky'okuwandika staff sergeant bwemba nayingirira ku resistance army olimu tebansasula bakusasula nti babasasula kakati wano bakawona bano abaana abaritayalinga babayita batya bano ba veteran be bano abali ku RA atyo ba veteran bano abali ku kakati mu kati mwabali mu Uganda Army Fuate twali mu Uganda Army bano abamu abasasula bamunja baba kati obuzibu ndaba wano mu jumba sergeant atongamba staff sergeant anti ensobi ono yakola ensobi kati pepe eno bagikola correction kano mwaka oguwedde 2019 nagende bombo netugenda mu office ya abayita batya abakola mu nanka abakola ku mpapula zino nagamba atya empapula naddamu ne bapulutinga olupya kakati olupya olwo Lieutenant Kano Sekweyama nagamba atya bwe yamala okukola n'olupapula balukyusiza kati nangamba kati gwe muzeeyi genda ogulewo bank account otulete bank account number wali tolina ati yali efudde nengenda mu Equity nenzigulayo bank account empya nenjibatwalira ebombo kati bangamba kati gwe genda otule ebyo bikoze eki biwedde tujja oba mwezi ki tujja kubategeeza gavumenti bwe naabo emaze okutereeza ebyammwe tujja kuweza sente zammwe mu bank account
account ya last year mwezi gwa mwenda nagamba ne mujja kucheckinga mwezi gwa 11 oba gwa 12 era naddamu ne mukubira esimu nagamba ebintu binatera ne mwate bitate nagamba twaduwereza Kampala naye gwebera mugumikiriza nokutusa kakati yensonga so muzeeyi ane abanja akasenteke ekipapula kino bakiyita UPDF Uganda People Defence Force kati bagiyita provisional document form kati eno form kubafunira akasente bano banazirwanako sibo kiri kakati muzeeyi ono agamba ti omuntu eyakola ku bintu bino yakola ensobi sente tozifuna saazifuna kuba gavumenti yetesobola kusasula URA egwetalina ono ali wano muntu mujjumba Ibrahim 2198 naye ate bwe bagenda mu fayiro zaabwe RA toliyo so omuntu yakola empapula zino sinenya kati watwala step n'okubira omusajja ono yakola ku bintu bino n'omugamba wayi naliyo bombo sente saafuna era empapula zange bazina n'okutusaka kati bw'ogendayo mu headquarter oba bagala sibe bali wano mu Kampala wano bali side ki I'm very sure nti empapula zino bazikolako bazireeta nesimanyi wawe biri kakati biri stranded somewhere so bombo watuukayo n'obannyonnyola ekyaliwo bakola provision ne bagimala empya bacollecting empapula baalukyusa bino baalukyusa naye olupya luliwa olupya bwe baalusigaza so bino ebintu babiddamu ne babikolekta alabika babiddamu ne babicollecting ne bakuba n'ekifaananyi ekipya naye sente tezituuka kali baganda bange bekikwatako lockdown muzeeyi ono mulabe waasula muzeeyi ono ekigere kyabaki muzeeyi soka obannyonnyole omukulu gwabaki ekigere kino nazaalibwa nga ndi mulamu nenyingira mu magye nga ndi mulamu naye mukama katonda yaleeta obulwadde buno 1972 nali ggulu ng'oli mu Air Force nali corporal by the time naye katandika kantu katono nnyo step bingi nnyo bintu gavumenti yantwala mu Ethiopia Lions Hospital bintu bingi Biganda kakati ebigere bino ebitanko era nze singa tebyali bigere bino naali badde ndi ne Museveni now Museveni bwatuuka e Kasese 1986 naliyo nze Kasese Brent era we baali basula nali nkola mu canteen sokolireko Museveni e Kasese badogamba otya Museveni watuuka ekikozi ekyasooka okutuuka e Kasese naliyo era ffe twasooka okulonda ba LC1 aba gavumenti ya Museveni eno betuluka nze nali chairman we Katiri town bagita Katiri town Kirembe Mine nze nali chairman yasooka era muntu yanonyeza bamuyita yali Mr. Kabachala RDC yafa ne Mr. Kigongo ono Kigongo vice chairman baliwo olunaku olwo nyini nga banondo kubera LC1 bakumanyi bammanyi nakola bwa LC1 1986 87 88 89 90 myaka egi kandi Katiri kyanzije Kasese omwana ali yalwala mutabani wange omukulu alina wano yalwala ya Abudu of course Kirembe hospital waliwo ba doctor ne bampa transfer banga mwana we wabulete ne mbasasula Kasese janitani okuliya ne otherwise gana amakulu gansinga gali makulu wane Kasese nali badde natandika nali badde nange ne Museveni kusawe I wanted it very much but because of this what difference so la genda kukola kati muzeeyi omuntu yeebuuza obanjani mbanja government sibanja Museveni kubanti abantu bayinza okugamba nti obanja Museveni obanjani Museveni is an administrator the government yes kino kiriko Uganda People's Defense kuliko Museveni kakati Uganda People's Defense government fuji jengamba jinjagala sinange bampeyo kasente kange ngabalala banange baba wale kasente kabwe kali ingabale baba wakasente kabwe nange bampeyo kasente kange ne bakana bakatuno katya kubanga na sinze nakola olupapula luno ensobiti yali yange bobe nyini bakamba ba printing ensobi yali yako secretary yakola ebintu bino yani erinyali bakadde tismanyi printed by whatever Lieutenant Colonel JB Ochora yes bwe bakola ensobi zino kati Lieutenant JB ati yasigning Ochora ye yasigning okugonja kakati ye yali tayinza kumanya nti mu kiseera ky'abantu bakolako ba UA anti kati eno ye bamuleetera copy ngeri mu resistance todda muno ani yaliwo mu kiseera ekyo
nga batuwandika mu kiseera ekiyali ali si yali in charge si yasigninga wona yali tasobola kumanya nti this is RRA oba this is UA so kakati olaba olupapula well done kati olaba olupapula luno naddayo eggombo nga bwe nkugambye nga ennaku z'omwezi meka 5 June 2012 olaba ebbanga eryo lyonna 2012 tuli mu 2020 nga noonya okukola correction y'ebintu bino n'ogikola era yino wano definite kanono yino ono ate mulala ono definite kanono yakola bino olaba wano gabwagamba request for correction what captured data UA 2198 Staff Sergeant Mujumba Ibrahim yekyali ekituufu Staff Sergeant Ibrahim Mujumba kyekyali ekituufu naye ono omwana yawandika RA bino byali bya mwaka ki bidu anti date era kweri wano bino ya 2010 kati collection nemugikola mu 2012 paka 2020 temufunanga sente up to now kifunanga sente abala bafuna zisifuna sente zange abatulaba n'abatuwuliriza muzeeyi ono yali Staff Sergeant mu UA abakatweyungako nti yakuba bebakuba emmundu bebakola ki emirimu gyaginyonyodde nga we yakola kati agamba basaba bateekeyo abantu bano bafune akasente tebafunanga olupapula luno lulaga UPDF yabayita bateekeyo amannya gaabwe era n'ateekayo n'eddata yonna yonna naye omuntu eyakola ku mpapula zino Lieutenant JB Ocho yakola mistake mu lupapula luno nga May 2010 kati muzeeyi ono n'addayo ebbombo n'abagamba bannange bantu mmwe ekintu kyange mukisobezza nze siri sergeant just this Staff Sergeant this Staff Sergeant namba eriko ene ya resistance eno government amana abaliko kakati bannanga basirikale abaliko kakati naye ate yange eri yali ya UA ejje kadde eri aliko kati ne bateekawo ate sente zinzo okuba zagenda mu muntu mulala bazisindika w'omuntu omulala kati muzeeyi ono n'akola collection mu 2012 tuli mu 2020 kasente tekatukanga kwa account sibwe kiri sente obanja sente meka I don't know sinza kumanya sente zibasasula bo benyini bamanyi bakama bana simanyi oba mutwalo 3 oba milioni 5 oba meka kubanga 55 years nziwe mbanti olupapula sifunanga nankani discharge certificate I still tebagobangako no tofunanga ku kipapula kigoba maji kiriruddawo singa ndali nfuna ate kati nkiriminga muzeeyi bangamba oli professional soldier of course I'm a professional soldier because I'm trained a soldier yes lwakola nti omutwe omuntu kutunula ng'agenda atadde omutwe wansi ngende naye otegeera ki amagye twagakola bana abaana abafa abagalimu kakati nabo otumbasabira buli kiseera bakole amagye mu ngeri etegeera obulungi system etambula etya ey'amagye si buli muntu yenna aba akoze ensobi mu magye nti aba ogamba nti amagye gakoze no abeera muntu omuntu oyo yayagala okukwata ne mujjamu ne mugenda ne mumuvunaana tojja gamba nti gundi yankoze ensobi n'ogamba gavumenti yazze yonna yonna nesitukayo yes kati muzeeyi wakonye ku gundi Kasirye Gwanga olinga ngamba nti wali omu Kasirye Gwanga twali gulu yali mu Chuwi regiment Chuwi egulu waliyo barracks biri waliyo air force yaffe Kasirye Gwanga yali mu Chuwi regiment artillery department yali musajja wa mizinga yali ye wa mizinga yes Staff Sergeant yali mu kikosi kye bayitanga Chuwi regiment twali naye amanyi yali amanyi naye ebiseera bino nali saagala genda kola kyomanyi ebyo byaggwa ate ye najja nakola ki nagenda ewa muzeeyi kubanga ye yalina chance era bamukyeya amangu nagenda namujoininga yalina n'abavubuka abo abalala baali bayingiddeyo mu magye ebiseera byabwe babayitanga bafuna obabayitanga baani beyali nabo nagenda nabanjule wa muzeeyi nabwerukamira batandika okukola naye n'abalala basirikale bannanga abalala baaliyo mu air force Entebbe so Kasirye Gwanga omumanyi very well kati muzeeyi nga tumaliriza ensonga lockdown ekuyisizza etya lockdown ogimanyi Katonda yamanyi Katonda yamanyi kubanga nga bondaba waliwo tewali obuyinza kumenya era tewali gwe tunenya
buli kimu Katonda yakola ki tojja gamba nze kubanga kati Katonda yaleeta bino ate olina okugoberera Katonda bwaleeta waliwo omusawo bw'olwala ofuna omusawo akujjanjaba sibe kiri kati obulwadde bwe bwajja ani musawo waffe omukulu okutuwonya n'okujjanjaba President Museveni ye consultant waffe omukulu asooka kakati ye yajja n'atugamba nze consultant omukulu mukole kino bwe buti ne bwe muti ne bwe muti ne bwe muti ne bwe muti we have to follow one of tukiraba we still have a chance to tutulaba kufuna muntu yenna afudde wano mu Uganda because the number is high zosanga tizimza abalwadde kati muzeyi omuntu kyagala otegeera obe embeera eri eti kutwala etyanga bwe tetwagala byaba Uganda nti fenna sirina sente oli sirina sente sirina kingabonda ba mugulu gakano galwala oli ate kakati mfunye ne problem engala olaba wano waba kyati I don't know one kati wazimbi what is going to happen now bwemba sirina sente kati kino kigenda kubeera kitya sokola bamba kulugange bugali ate laba kati neno nayo problem na yeze although it is not paining but what is coming after some time so government ekole ku nsonga zange banyambe ya rabbi banyambe kubanga nakolera government eno n'omutima nayingira mu maji when I was 17 years nali kyenje male senior junior 3 ninyingira mu maji up to now I still call myself a soldier kubanga document yonna jenina teriwo government dismissal no nebwe forward bagante kabuli ya mujumba Ibrahim staff sergeant omusirikale yali ya ekyo nkyogera nga kikirinako naki nesina muntu yenagwe nvunana ngamba government enyambe mfunye awutusa wazibu ekikyasobola kwekolera awulidde gana amagulu gano ngenda gateeka wange nakati abasajja abankozesa kakati banyamba buyambi okola mulimu ki nkola busirikale bwa security buli awo nabo wakikayavu yes ne byokola kati busirikale nkola kati kitegadi kiro waliwo enkolera awo bampayo omutwalo nga 45 bwe buti naye ekyokola bi family gene this one is my grandson abaana bange we bali bangi naye muganda wange singa tiyampa kazigaako kwebaka munali badendero ate sente tuziraba abaana bazirya abantu ate abaana Allahu akbar nsaba busabi banyambe ate basinze n'abalala nabo babayamba bafaanana nasi tulaba bafulupiga babajjo bagundi obawulira ka abo sibafuddeeko buli muntu omukwe Katonda akugambye ensawo zo ziri bbiri ey'ebirungi eri eno ey'ebibi eriruddawa bw'ofuna ekirungi kiteeke wano bw'ofuna ekibi kikole kikube so todira ate kyamuno okukingiza mu nsawo yo buli omu akola bibi so kyoyagala government etunule mu nsonga sente zo bazikuwe nze wendi oline bw'amajagala mujjumba Ibrahim staff sergeant 2198 wendi wano amagenda gakola musigegaana sente wazikolerera tobanja manje mukamange ga President Museveni bwe yagamba ati nja kusasula abantu abo nange bali nsasudde kubanga ensobiti yali yange ya rabbi no ensobiti yali yange abakola ensobi be bano ono kifo ky'oku printinga UA na printinga RA yali tensobi na printinga sergeant instead of staff sergeant ntambudde about 9 years 10 years no nothing is coming out nebwe mfu wali nja kufanga nkyakolima ku sente zange kubanga abaana bange wali badde mitwale cyane badde ne bagiriya kati nze nakolera ki wali abafuna ez'obwerere they claim for but they pretend to be when they are not nenzi ne yajula maso ga President Museveni na baba alaba kakati nze nali musirikale UA 2198 first training mu Roto first kukola training mu Roto passing out by yali President Milton Obote okuliana police barracks mu kisawe ky'omupiira mu Roto 1965 second sende zange babazire watu bazire alhamdulillah nenze nsaba banyambe bazimpereza account jeri katusaba bara makore ku nsonga wali nsonga kikingamba kivunana ki ngamba government kyenjigambe kyekituufu kyensabe kyemfuna omukisa guno mukama Katonda yagulese kuba amanga of millions of soldiers in Uganda z'omukwabo bafune chance eno abatulaba tuli wa
sergeant yali staff sergeant mu Uganda Army. So muganda oyo mama waffe Kanona Lweso omusajja ono tasasulwanga ta complaining nti oba ki naye yagamba empapula ze bakola ensobi sente ze oba zatambula ne ziggwa wa muntu mulala oba bazikola batya naye agamba teyakwata ku sente. So mama Kanona Lweso omusajja ono mukoleko bano abasajja webali mubawe sente zaabwe kitegeera kati ani omulala awo banene mu gavumenti bangi awo naye omusajja ono abadde swaba ono yeetaaga kuyambibwa embeera gy'alimu akazigo kasulamu keeko embeera gy'alimu ekwasa ennaku naye nga tagira tagamba nti asaba za bwereere sente yazikolerera ate mukenye ne mugamba leeta empapula kati yakola ku bintu bino tubadde tukusaba omukulu ono mwajja ne mukola collection ze mu 2012 kitegeeza collection ye yakolebwa naye agamba tafiiriddwako tafunye kasente so abadde yeetaaga kasente ke laba esimu gyakwata omuzeeyi ono yanazirwanako be baleeta emirembe bano namutwala Makindye tukule collection ema ensonga zino bazimanyiiko abantu bano abakulu naye kyekiganje simanyi ndaba omwami nogwemadegama gwe nacontactinga mwami Lieutenant Colonel Sekweyama yakyusa empapula zino Sekweyama ali Bombo Lieutenant Colonel Sekweyama yakola ku empapula zino era yagamba abaana ne baddamu ne bapuritinga ndooza bupya oba bankuba ekifaananyi bipya kati Lieutenant Kano Sekweyama nze newaddeyo ngenda kunoonyaako otubuulire ensonga za jjajja ono taata ono zituuseewa kitegeera kuba yagamba yaleeta n'okola collection ze naye ate 2012 paka tuli mu 2020 omusajja tafunanga kasente embeera ya lockdown embeera mbi mumuweze mumuwa oba mumuwa abamanyi naye agamba banne bonna bafuna sente naye ye taafunanga tetumanyi sente ze zabulirawo muze olina kirala kyotugamba okujjako okwebaza mwebale kujja abaleese ate abazzeeyo bulungi n'abantu bonna tugumiikirize eggwanga lyaffe lijja kutereera ono obulwadde bujja kuggwawo tewali abuleeta okugjako Katonda naye tumanye pulezidenti waffe Museveni kyatugamba kye tuba tugoberera abantu baleke kuteekamu waasiwaasi si yabuleeta naye musajja watwapanga bupansi olwokulaba nti abantu ayagala bakoberere ekkuba ettuufu bonna babeere bulungi alhamdulillah rabbil alamin barakallahu fiikum.